Mwebale nyo, mwebale jala, gobelela nteka tekeno. Ansoko kwete onda, ncholwale loka kensate tulina ye, omunu ndiguno. Ya furuma mwe gwanga, ya genda kuminimo mitongole. Aliku nsi ya fei yomu liwano, tuina chetunonyayo. Chetugendo babu ulilanga akomyewo kumpewano. None nsongeyo tuwete onda nyo, tuwete ndila dala. Olu obutaba obwe, na yera tuino bukakafunti. Chagendo kuza kagenda kuwa makuru merere. Mwibali nyo mwibali edela. Nebaza abana abazanyi ba sinema okuva mu kibiina kya Zubairi family okulemberwa Bosa Serunkuma, Katumba Faizo, za Munyu Muhammad, Abdul Latif Rutaya bagobera nye nteka tekeno. Tumebaza nyo. Nentu milo mchala. Shanite dalasini manyi nyo na yenga. Na ye muzanyi wa filmu wao. Mwaromatic Entertainment. Agovila nyente katekeno. Mchala Bukiru Olivia. Wali wono. Mwanyi na ze. Na ansambari yeti. Akoli lao mkatale nakaselao. Na yenga na emu nabitone. Agovila nyente katekeno. Tumebaza nyo, tumebaliza dala. Abavubu kaba ngao ku ngaku dancers club wawe chibuye temuva kunteka tekeno junior neba nao mugubela nye nteka tekeno mbebaza nyo, mbebaliza dala. Ninebaza Sierra na Mulinda Sierra neba iziba neku train up a child di Bugolobi. Abasome sababu, baba tela konye nteka teke nila jigobili la nyo. Mbeba za nyo, mbeba liza dela. Mbeba li nyo, mbeba li dela. Oluwa bude, lere nteka teke nila tugena jikolanga ya njia ulu. Uluwa kusaba kwa banji. Nekuwebi bia vude mbibuzo. Tuyinza, obutasoma katabu uluwa aliru. Netuko le nteka teke nila mungeli endala. Na ye, matituna genda wala, tusoko kusasira koba nafa abafiridwa, abantu babwe, ngambade mugobele nteka tekeno, katonda abagumi, abanyigebi wundu. Tuwa veli muka makatonda aje tulida, nyongiro bagumia. Ntia, katonda amanyiru achicha zewe chitu, tugume, atena nsanyukira konyo. Abo abayina biba wangu de biba afunye mungiro kwebaza katonda no mugulumiza. Nebaza amasomero agenja uro waliwe somero aita St. Mary's Chigo Masaka. Mukuru we somero nkwebaza nyo muchale headmistress Madam Sala headmistress nkwebaza nyo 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 ntienteka teke na uliweta andika abano batwala ni basoma mu dining hall. Webali nyo, webali lidala. Mukuru headmaster Lawrence Mulindwa, St. Mary's Chitende. Tukwebaza nyo okubanga abano wawakilizo okulaba enteka tekeno. Tukwebaza nyo, tukwebali zadala. Na masomera amalala manji nyo, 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 nyo. Nyo. St. Chizito Gayaza. Mulaba nye enteka tekeno. Tukwebaza nyo, tukwebali zadala. Luwavude, nete kataka ya lero bieba njate tugenda kusoma katabo. Neka soke, umteste soku ntiko seru njo jichangambi, kasoke tu itemu mteka teka za dimanse wede bieza tu bieba tubuza. Tuwabe, nenga sina genda wala, seru umteste soku ntiko omusumba we Masaka, Bishop Severus Jumba yabatumide nyo enteka tekeno
sebo bishop tusima nyo baka bwawereza ne bishop kagwo muumuze na ina akola bwatyo basima nye teka teke ni laba jibira konyo tuwebaza nyo tuwebaliza dala bwana mkulu wa chibuye father joseph rugobe sebo tukwebaza nyo gobe nye teka teke no ya supreme mufut omukulu kasule ndira angwa okuva wali ekibuli sebo tukwebaza nyo baka tubulaba webale gobe nye teka teke no bulijjo tuwebaza nyo tuwebaliza dala Pastor Soul Winning Church omukuru mulindwa Ivan Pastor mulindwa Ivan Soul Winning Church wise tukwebaza nyo goberera enteka tekeno Pastor Jumba okuva ku Victory Church mundeba wamune Pastor Serwada tubebaza nyo goberera enteka tekeno mwebali nyo mwebali tera mchala mama Fina ngabuli joye tavako go tukwebaza bwebaza kwebaza bwebaza mama Fina bulenga bwebali nyo bwebali tera otyo katugendeko mbibuzo wano katono tulabate Bukirwa Olivia Emakindye Salama Road yabuza kibuzo nga kigumu kuchali nensiko tuina chitandika di tuina chisomesa tutia esomeryo nno omukyala Bukirwa Olivia tetujja gisomeseza ku mpewo kawu ekyenkani dawo lyetaaga kufuna bifo byanja olwo ekisobola okusomeseza abaana ababa bavubuka mu mbeera ng'eyo ndowooza basenga baabwe ebibasobola obikwasaganya naye ffe wano bwe munaali tusaba kiba kizibu okuleka ng'oteeseteese banne eyo ate ne mutuyita ne kakensa ne tujja ne tubasomesa naye tetujja kusobola nono akozeseza newali mukweba agobera nye enteekateeka eno omukyalo ono munnabitone ayigiriza amazina mukyala mukozi wa migaati keksi n'ebintu ebyengeri ng'eyo bamwita Shanita simanyi lwaki takozesa linnya ddala buli waweereza obubaka naye ye asiima busiimi enteekateeka eno wano tugenze ku mwami Mugabi Godfrey abuuza nti omulambo guyina kunaazibwa gutya mu Buganda Mugabi Godfrey ekibuuzo kyo mu Buganda tuyina engeri gye tunaazaamu oba ensibula gye tusiibulamu abaagalwa baffe abantu baffe n'embeera zaffe zonna omuntu yanaazibwanga nabinyirikisi oba olulimi olwange mujja kutegeera bigogo bamulekwa ne bajja ne bamunaazaako nga waliwo bakadde baffe basinga bakitaffe n'abalala naye eryo nalyo ssomo ddamba lye tujja okwogerako nti ennaaza y'omulambo mu Buganda ate ne bakadde baffe abaisiraamu nabo bayina ennaaza yaabwe yoyo ndowooza ya ddiini olw'ensonga eyo mwami Mugabi ekyo kigazimu tetujja kusobola kitambulirako olwaleero ono Namulindwa Jane w'ebukalasa mu Buddu oyo kala matendo ye yasabye nnyinyonnyole ku mizizo gya Buganda egy'okwewala obuko n'ebivve era kirabye nga kigazi leero lye nazenga nalyo ng'essomo olwaleero obuko bivve ki bitulina okwewala mu Buganda kyekiyinza tutuukako singa tubeera tetubikoze yembeera eyo nno gye tugenda okutambuliramu olwaleero naye nga sinabatwala eyo nzizamu bajjukiza nti ffe wano ewaffe ku Stuka Films and Media Alternatives tupangisa obutebe weema tukwata ebifaananyi byonna ebyembaga kwanjula kubatizibwa omwagalwa omutegekedde akalaba omukolo gw'amazaalibwa oyagala kukwata bifaananyi byo bya byafaayo oyagala kwogereganyamu
na muganzi wa agenda na yewe tagaba ugeza balungi abasolo muwa ebigambo ebimugumya asigalewo okwalula abaana abalongo omukolo gotutakola nnyo jeje mpewo kusamira mikolo ejigwa mu mutulube bitukalubirira mu nayinga tujimanyi nayinga tetuli bagunjufu nnyo mutyo tujimanyi mbitabo ejo jote tujikola okusamira okukoku abalala tetukukola na mikolo jone jisigadde oyagala kuzza mukyala wo ekyo tuyite twekansa oyina sente ntono nnyo naye oyagala genda kukyala wa mukyala wo oyagala genda mu bakadde naye sente olaba ntono ffe tuzikutereereza netusobola okugenda ate ne twogera n'odda ng'ovuddeyo oli musajja ddala jangu tutuukirire amasimu gaffe gatambula awo ku lutimbe lwo olwabukedde wansi ogalaba n'ebibanja kwe twegattira obiraba n'olw'ensonga eyo mutwesige tubeesige twekansa nnyo mikolo gino eha nina kyembadde sibabuulidde twafunye era ffe ffennyini nnyini wano mu nteekateeka yaffe eno ne ku ssemakolero waffe wano wetusinziira abaana abazigula ensusuza omanyi abakyala ennaku zino temukyali ku buwangu oba ku buzaalirwana bwammwe teri mukyala afuluma nnyumba ye batono wano kati e Uganda n'agenda bugenzi ku mulimu tasobola mbutabeera ku oli gino kakati omukyala oyo aba wa make up naye tumuyina wano tukubireko ku kasimu tubeere nga tubayungana kubanga akoze ku bagole bangi olw'ensonga nti twambaza abagole tulina engoye z'abagole tulina gomesi ez'amayinja tulina gomesi ez'enjawulo tulina buli kimu ky'olowooza ku mukolo kyonna ababuuza ebyambalo bye bambala oli musajja toyambalanga ku suuti bukyozaalibwa naye toyagala jjugula tolina ssente tulina ez'okupangisa ebyo byonna tubikola tutuukirire ndowooza akalango katuuse bulungi nebaza abantu abatuwa emikolo gyammwe gitembeeta n'abatuwa obwesige nkulisa ababadde ku mukolo gwaleero gwetukoze omukolo gwe tukoze olwaleero erweza ebadde embaga tugikoze ne muganda nkakensa mbebaza nnyo ababaddeyo ku mukolo ogwaleero kuba kakensa olukomyewo bwati tubadde tulina okukola omukolo ogwo butereevu ku mirimu gy'abadde yagenda era tugukoze bulungi nnyo n'omukwasi w'ebifaananyi abadde waffe bibadde birungi nnyo twebaza nnyo abayigiriza mu misa yaffe ya Father Irunga bwanamukulu w'ekisubi webale nnyo okuyigiriza kubadde kulungi nnyo n'abantu bonna abaweeseza omukolo gw'ekitiibwa mwebale nnyo mwebale eddala mutwesigisa emikolo gyammwe gibeerenga gye giri mu mutindo n'embeera y'ensi eno nga bwetambula muve ku bali abaakola giri egy'edda taatawo ne maama wo kwe baamutwalira awo twavuddewo katutandike essomo lyaffe eryaleero nga Namulindwa Jane bwe yasabye ebintu ebireeta emizaawaka obuko ebyensonyi ebiswaza munaddala nga bikolwa abaana ba waka byebino wammanga ekisooka ngenze mbinojolayo omukazi yenna takwata kusezaalawe olina b'osanga awo mu butale bwabwe nga batunda ennyaanya abalala bali mu zaakeedi zaabwe bawakana byo byakanga bwe mukwatako abaaki nze nga luli namuwa ekifuba oyinza okimuwa mwenga bwe mugamba mbu teri kibaawo naye kibaawo bajajjaffe baakikola ekintu ekyo nga kibagenderera okuuma ekitiibwa yali nnono y'amaanyi obuteemankulira ku sezaalawo yali nnono y'amaanyi watya ng'omuwadde ekifuba sezaalawo n'akemwa kirowoozeemu omuwadde ekifuba n'akemwa kye kiba kigenda okuddaawo kyovola nti bo basaawo akakawaayiro nga bakugamba kive
tomusisinkana era to to tomukwata ko tokwata kusezala wo nibasawe embera atene ne chijira ko nebirwadde byajja ebyajjawo ayizo kulwala obuko oba kuluddalwo nimulwala obuko wala musajja kukankana mama okukankana nga kyava ku kifuba kiwamua kyava kafo akasenekerevu mu mwatula none songe ekyo kive nnyo era mukyewale oba kakati ensangi zino sanga omukyala obo omwami nga bo bagamba tebabigoberera ng'omwana gwe bazaala ayiwa endusu olaki ne munywesa eddagala naye nga kyava ku ekyo gw'ogamba teri kibaawo weekiri tukyewale. Nalowoozezaayo era ensonga eno gwalinga kyalinga kive era kive aba mu bitwala nti kyali kino kiba kive kizibwewo naye yalinanga obuko obw'enjawulo bwaleeta kizibwe ndowooza mumumanyi kizibwe ye mwana azaalibwa ssengaawo kizibwe yaleetangawo obuko awaka era aleetawo obuko awaka naye kyeŋŋambira nti yaleetanga abantu b'edda baabiwanga nnyo obwesige n'ekitiibwa kati temutandisa obityoboola kizibwewo bw'abeera mu nnyumba gwessebo n'ennyabo temukola bikolwa bya bufumbo mu nnyumba oba ompulite kizibwewo bw'abeera mu nnyumba temukola bikolwa bya bufumbo mu nnyumba ensonga eri emu nti abazira ensonga eri emu aleeta obuko ensonga eri emu mugenda kulwala endwadde ng'obuko naye kati osangayo abantu ababiwakanya bamulwala ebirwadde tembitegeera ne babapiika amazzi ne babateekako eccupa z'amazzi za misaayi zaaki kumbe ekikunywa kiri waka wuwo osula n'ekizibwewo mu nnyumba emu ate okolerawo ebitasaanye bajjajjaffe nno ekyo baakirengerera wala baamalanga bigezesa tebaateebanga biteebi baabigezesa ku bantu ab'enjawulo bangi nga buli kizibwe waabeerawo wabaawo ekibaawo kati mwe mulowooza bya kusaaga abamu biyita bya kirogo tuddeyo tuddeyo wansi tuddeyo tukole ebyo bye twalina okukola tuddeyo tutereeze bassebo ne bannyabo. Ensonga endala omuntu yenna eyakwatibwanga nga ayenze ku ssengaawe okwenda ku ssengaawe oba okufumbirigana ne ssengaawe oba okukola ebikolwa eby'obufumbo ne ssengaawe kyabanga kive ensangi zino birabikalabika naye mubyewale era oyo ekikolwa kye baamukolanga baamuttanga baamutwalanga ne bamutta ate era gye baamutwalanga omuttira mutambiro ebyo baayitangayo kuba mitwe nga lye linnya lye bayitawo kuba mitwe ekyo ekifo we babeera batidde gundi omuntu oyo gwe bakutte ne ssengaawe ettambiro we bamuttira nga bayitawo kuba mitwe ekyalo ekyo kyabe kisangibwa eri Bulemeezi akalo bakayita luwuube naye wali katundu we babeera batutte omuntu oyo bayitayo kuba mitwe ekintu ekyo baakikolanga okwewala n'okugyamu zino empulunguse ezireeta obuseegu n'obukaba awaka baka kati gw'omwana ate oganza otya ssengaawo ne balaba ensangi zino muli ku mikolo egimu egitakolwa bantu ffenga abaluŋŋamya obulungi ku musingi ogwa Buganda omulenzi ali mu ssengaawo amugwa mu kifuba watyanga anna watyanga kale ekyo kankiveeko mu kitegete omuntu yenna eyakwatibwanga nga ayenze ku muwala eyeddira omuziro ogumu n'ogwa kitaawe kyalinga kive era nakati kive taatawo ali mu lunyiriri lwe lumu ne lw'olimu olw'okuba omuwala mulungi nnyo yeetiribiisa
Eh? Wali wabawala abalungi nga mulaba baba mwebali wa bulaka bulungi alina akabina ke otegeera omweru bulungi alina akabina ke ngowooza nze taata wange si ya muzaala ekyo kivi kivi era kyaleetangawo obuzibu bw'amaanyi nnyo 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 obwe tuyita obuko ontegeera ssebo ninyabaali eyo naye mwe mubibuusizza amaaso abaana muganyo bibayigiriza gyetugenze okukomekkereza nga tutandise kufuna buzibu bassebo ne banyabo gyetugenze okukomekkereza tutandise kufuna buzibu ddala lwaki gwe namakula namakula owoolugavi okwana katende kubanga alina ebiviiri by'ekisunsu kikyokola ekyo kivi ambawo ensonga endala omuntu yenna kiba kya kivi okuwasa gye bazaala maama wo kubanga ekyamazima eyo bukojjaabo ate bakojjaabo baba bazadde bo kati owasa atya ate muzadde wo ekyo kivi era namulindo abuuza ekibuuzo kirungi nnyo basajja mmwe ne bakazi mmwe mmwe abalaba enteekateeka eno bulijjo ebintu bino tubiyige towasa gye bazaala maama wo obwo buba bukojjaabo abo bakojjaabo ogenda ogenda mu buliri bumu ne kojjaawo ogenda genda mu buliri bumu ne maama wo bassebo ne bannyabo tukyuse ebyo bive tubiveeko kale twabikola naye twerongoose tubiveeko tukomewo eka oba muntegeera amabuulire yo ekirala omuwala afunidde olubuto ku lujja lwa kitaawe teyaliiranga ku lujjuliro lumu ne bazadde be omuwala bw'afunira olubuto ku lujja lwa kitaawe teyaliiranga ku lujjuliro lumu ne kitaawe kubanga bwekyakolebwanga ng'amuleetera kye tuyita amawemukirano buba bulwadde asiiga kitaawe amawemukirano ekiyinza omuviirako okufa era omuwala oyo yafuuka nga kizibu awaka atandika okuwuba olwa atandika okukola lwaki nti kyaleeteranga omuwala oba kiyina okuleetera omuwala kati ngaawo wange kijja muleetera omuwala wange okukula nga alina ekitiibwa ekyo tayinza kufunira lubuto wange kuba amanya ajja kundwaza amawemukirano oba mubitegeera bassebo ne bannyabo naye kati osanga taata ne maama nga tafaayo bonna baana muleke komawo eno musajja akubonyaabonya alumufunyisiza nga ali mu siniya wanu n'olwensonga eyo amawemukirano gano gaaviirangako ne taata okufa kyovola nti bwe yalufuna nga omuwala bw'alufuna butereevu alina kuva waka butereevu alina kuboolebwa bamuteerawo akayumba k'essubi bamuseeri mu kisenge watonya naye kati bazaala bafuna embuto zetutamanyi bannyinizo ne bamubiita ne bamusuuta sina kyakkola lwaki tewamutraininga lwaki tomubuuliridde butalufuna bazadde mmwe tutereeze bingi naye nasobodde kunokolayo ebyo bingi byensobola okugamba ebirabikanga ebive ebireeta obuko ebiswaza ebikumalamu ensa wano mu Buganda bassebo ne bannyabo kaakati njagala nkulage bino bino bye bibonerezo ebyaweebwanga omuwala olw'amawemukirano amawemukirano nga kunnyonnyodde ne nkugamba bibonerezo ki ebyamuweebwanga singa awemukira ku lujja lwa kitaawe kati gwe ssebo ali eyo olina ekikomera kinene muyina emmotoka ssatu
gomanyama wemkira nutega kuata mbuga kuata wakasisira nidasibu gajyo kujulula ngolimu kusaga bino wamanga biyige omwana obi muyigirize sebo HT wanyama HT omutise obi mugamenti bino byebigendo kutuka kobona we mukira waka bolabo bana afuna olubuto. Omuwala bwe yafunanga olubuto kulujja baamusindikanga ewasengaawe n'abeerayo kumala ebbanga. Ewasenga nno tewaalinga wakusaaganga mu lumbirowooza oba ewasenga si wakusaaganga mu lumbirowooza era olulufuna bw'oti nga nkuweerezaayo singa nga asooka akeeza ku mazzi aganyogoga akutikka ebinywa by'enku akukozesa emirimu egy'amaanyi akukuba n'otambulira mu mbeera ey'obulumi ate n'obeerayo okumala ebbanga olw'okuwemuka. Ekyo nno kyaleeteranga bano abato abatannawawankula mbuto mu basajja okwegendereza ennyo. Ndowooza kimu kitegedde bazadde mmwe ekintu ekyo tukigamba abaana bano. Ekyokubiri, omuwala bwe yawemukanga n'afuna olubuto ku lujja lwa kitaawe baamwawulanga oba tumwawula ku banne n'abeera eyo nga mulekwa. Ekyo kijja kitya? Antutandika bw'olufuna bwe tuba tubadde tugula keeke bbiri n'omenyamu Nalubega n'omenyamu ne Namulindwa. Namulindwa atandika jirya yekka. Bwe ne tukusindiikiriza eri ogende osime ebikongo by'obaolira ku kyayi tuba tukyali wa muffe. Kati buli kye tunyumya oba tukyanyumya naffe kubanga tuba tunyumya emboozi ya waka gw'ate obeera eri nga ku buyonjo eri wansi gy'otuula. Kitegeeza tutandise okussa mu mbeera eringa ya mulekwa tokyali wa muffe lwakuba wankula mbuto nga tonnatuuka. Ekyokusatu, okumuzimbira akayumba akake n'ayawukana mweni y'abakulu. Twalinanga okuzimbira akayumba ate nno tekaba tekategeerekeka oluggi tuyinza okusibamu olw'ebisanja kati ng'ennaku zino nti ennyumba tulimu z'amatafaali za kalina n'ebirala kwe tukuteerawo akayumba nga kaliko ebbaati limu tosobola na kwegololeramu ne tukazimba eri wansi w'ekibanja ewanyogoga. Olaba bwe kitandika okunyigiriza gwe nga gwe ne wejjusa lwaki olubuto walufunye nga tonnatuuka dufuna. Kakati ebyo bibonerezo by'osobola okuwa omuwala awakankudde embuto nga tanatuuka. Ekirala, bwe tukusindika eyo gye tukusindise kino tulina kikusaako obutakyalirwa wadde mwannyoko muganda wo muzadde wo balirwana abo na buli omu yenna nga tukufuula kizibu. Oswadde, oswaluse, otuswaziza, otuwemudde. Toddayo kubeera naffe, toddayo kubeera muffe. Oba ntegeera? Ebyo mubikola abaana bajja kutereera. Baako ono nansulumbi bwalufuna mujje mu bano banne omukoleko ebyo bano tebayinza dufuna. Okwawulwa ku mmere, awaka bwe tufumba emmere yaffe toyinza kulya yeemu naffe. Bwe tufumba ettooke ne batta ne sseggwanga gw'ate bayinza okunogera obutula bukakaayira ne muwogo ate n'obifumbira eri tetuddayo gatta sseffuliyo jja tulwaza obuko n'osooka weesonseka emiwogo n'oginyonyoka nga ffe tuli ku ttooke. Nze nkubuulira naye muddaawo ne bazadde mwezi simanyi
singa mwe manyiza ogoberera fuge tukoza abana bafu mubale mujja kufuna mwa abana mwana nafuna olubuta waka atia mwaule kumere ya waka musiga bulubandi kumigati asiguranda yukile ndaku kwekila musawa nga mkaa etegeza ye kuchayi awanyumia obunyumia atali yeri kayumba jemwamu zazika otegeza chigamba himuli mubwa kuata na kusaka taji ya kufuna rubutu hivyo mubiba kuli kambongere chidala obuta da yoku ingi ya nyumba ya wakade tada yoku ingi ya nyumba ya waka abafu secha kwe tumubori na dala ela na kuati wanga ajisamwe chigiri muyafuni ya rubuto kurujia bane bamulera ze kubuli tasobola kudaji ingi obuta kuata kuchintu chona cha waka oba katasa oba chikopo ye yama nyakubanga tumubodi chaino kolao oba asimakanya mu nyumba ye na saul uombo nga kwakoleze mmere ye takwata kusowani yonna ajukira taba na saint no sokola babo abona alo lutonga lumuli yeno mumanyu aino kweti abirenku aino kwenonera amazi obaga nonera muchi kubata kwata kuchidomola taina cha kwata ko eyembera ne beerawo obuta webwa bilabo nga azadde bintu bye mutwala mbu omwala ya zadde muku nga buli muntu gwalina kakalandira tamuwa kirabo nasoka zaalo mwana owekizibu nakinyonyoka ekyo kibonerezo kyamuweebwanga era kimuweebwa ku bazadde abakyali abagunjufu tawebwa kirabo kyonna tukiwa kumbera omwana abadde kimbu ne bwe yazaalanga nga basigala bamwewala ebyo mbusima yabusabusa kaana bino bye tulera abazukulu bye twazaala waka owe yayagana ye amukabirira taina musitula aliyeyo wansi wa kibanja ku kayumba gye bamuzimbira nasooka ayaga kati bana abato baba bafunye ekyokulabirako obutamukulisanga azadde teri wadde amunyega akagambo nti kuliko omwana naamuzaala n'abanga nti ate ntaani agikulisa n'ayaga n'akaana ke nze mbabuulira abaana tulina obbalaga ebintu bino tebajja kutwonoonekako omuwaliriza okuleeta omulenzi we bagamale nguliza okubuuza amawe mukirano era tumuwaliriza mu mbeera yonna aleeta omulenzi we amawe mukirano gaggwe kubavuga baganyigiriza ffe abazadde ekisembayo bingi naye byenna banokoleddeyo ekisembayo okusuzibwa obwomu ne bw'aba yeetonze amaze omuleeta era ye tumwawulirako ne bw'aba akomye omunju asuzibwa bwomu baba afuuse ekizibu awaka embeera eyo nno bwe munagyemanyiiza ne mugiraga abaana tebagenda twononekako bagenda kubeera baana bagumu bagenda kubeera baana abalina omulamwa era akalowoozo kankasimbulizaawo wennyininyini olw'obudde tokkuza mwana kyejo ekyejo ekyo ky'omukuza agenda kubonyaabonya gwe mukulu ajja kubonyaabonya gwe mukulu ajja kubuuza lwaki wankuza otyo agenda kuzaalira gw'okyabonaabona naye ate agenda kukwongerako baana banne kubanga wamukuza n'ekyejo nga ngalo bunani wakuza engajabayo oba ntegeera ssebo nenyabo tutereeze tuddeyo ku mirandira gy'abajjajjaffe we tugenda okusobola okugyawo bino yiga Conrad muzukulu wa Nsamba tweyanzanyo tweyanze egegobera nteekateeka eno tusiima nnyo bulijjo ebbanga lyona mwebale nnyo mwebale ddala. Sawa Kabaka wangu.